Yensi yonu kutandiko kuno nyeleza chidida mawanga satu mwenda gali mkote enu. Okujisa weta ndiko kuno nyeleza kubikula wa Putin mugwange lya Ukraine. Umuli okuta abantu nukubata ataganya. Bino kubawonga Russia ya wambia chivuga Kherson erange na majigayo ama kandagaga simbi mchizimbe chivuga chichikulu. Katipata andiseno kuwela ya mateka umuino kulangila kafiu elia abantubo na abachi wangalila mgenumia wechivuga china sabi abantu kugundila mateka gunaga ba Russia. Obutafuna buzibu nalagira na majiga Ukraine obutakola bulumbaganyi ku bantu ba bulijjo okusinzira ku gava mu Ukraine olunaku lwe Russia lweyasinze okukola obulumbaganyi mu ggwanga eryo era ku kibuga ka Kiev Kherson ne Kiev era ng'okusinziira ku kibiina ky'amawanga amagatte bakafiirwa abantu 12 okuva olutalo luno bwe lwatandika n'abasoba mu 200 ne babukawo n'ebisago mu ngeri y'emu abantu akadde kamu be bakaamuka eggwanga eryo mu bbanga lya nnaku 8 zokka olutalo luno ze lwakamala era ng'okunoonyeza kulaga nti guno gwe muwendo gw'abantu abangi abakyasinze okudduka mu ggwanga lyabwe olw'obutabanguko mu bbanga ettono ennyo mu kyasa kino eky'21 yo mu kibuga ka Kiev ne Kiev emmundu yasuze etokota ng'ab'obuyinza mu ggwanga eryo bategeezezza nti obulumbaganyi businze kukolebwa ku mayumba agasulwamu ekividdeko abantu abawerako okufuna ebisago nga ne mu kibuga Mariupol waliyo abafudde olw'obulumbaganyi bwe bumu. Mu mbeera eno pulezidenti wa America Joe Biden asabye Putin okukoma ku majege galekerawo okukola obulumbaganyi ku Ukraine n'okutta abatalina musango. America era erumiriza Russia olw'okutyoboola eddembe ly'abannamawulire ne balemesa okukola omulimu gwabwe olw'olutalo so nga n'abagabi b'obuyambi ssaako ebitongole ebidduukirize bigamba nti kikyali kizibu nnyo gye bali okubaka obuyambi bwe bawa Ukraine olw'olutalo olukyali olw'amaanyi. Bo bannansi ba Russia bakyagenda mu maaso n'okwekalakaasa nga bawakanya obulumbaganyi bw'omukulembeze waabwe ku Ukraine wabula nga basinga kuba ne bakwatiddwa ne baggalirwa. Banka y'ensi yonna eyimiriza okukolera emirimu mu Russia ne Belarus ssaako okuwola amawanga gano ensimbi nga ne kampuni z'emmotoka okuli eya Benz ne BMW ziyimiriza okutunda emmotoka mu Russia. Wabula Putin ayongedde okulabula eggwanga lyonna erina ettantala okumuyingirira nti si waakutaliza ggwanga nalimu era n'abajjukiza nti wadde nga Russia enkadde yaggibwako amatwale gaayo wabula Russia empya ekyalina obusobozi bwonna okukuba eggwanga lyonna ate ng'erina ebyokulwanyisa bya nukiriya ssaako ebimu ku byokulwanyisa ebisinga amaanyi mu kyasa kino eky'21.